Baba nejogera ya fegamba tunayogera birungi byere tuli kubuko. Mona ansasira nze ndi kubuko. Mwe songe yo. Mwena ababadde bewanise mitima nga mugamba ha kibanga tuserero. Aambere bakaka. Olwaleero ndi mu kuziika nazaala wange. Kale nno mubere bakaka mu baganda bange mwena abakungu bazze. Mwena abadde beeralikiridde. Mwena abali wano nga mukozesebwa nakyemalira okunyigiriza abantu baffe mubere bakaka musigenda kyogerako. Mwere bakaka mukuru bala sebo bera mukaka mulero sike na kogera ku mutami banange kitano nyo kitano ndala muko tukubagiza na yeye saba kuno mukolo nga tuli kwerekera mama okulage okwagala bantu je kwe baina joli. Banange mwena oboli wawa oboli wachikulachi nsaba nga tuziika maama ono tujukire nti ebintu bingi nnyo ebyatugattanga bingi nnyo naye olunaku lwaleero kyannaku nti okufa kwe kutugatta naye twebaza Katonda nti okufa kukyatugatta kubanga olwaleero nsinkanye abantu bangi nnyo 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 bembadde ndudde okulaba ndabye ne ku muganda wange Ronald Mayinja. Mayinja mulamisizanga ekitono ekirombozeeko olono Mayinja gwatoko ne muganda wekomba ganze wadenga enaku zinalowooza bwewe lwakitula tetukyakwagala oli muganda waffe era tukyakwagala nga beŋŋambye nti okufa kutugatta tukyakwagala era tukyawuliriza ennyimba zo ziri aine subi tona kulija kucha ojukire gwani wanga ubanywa na bina munange bana wasaja biwa tobakola zemo ya ngamba tinawe bacha sobolo kunyiga na mazomba mazo kokote sanga bakola balala bonna bonna amaliza oliwa tu wabakambe bigi babikola ki yate tuse ndiyo nje nabakambe sigenda kwogera ku baganda bange bingi nnyo ebyogeddwa olwaleero njagala kozesa eddakiika bbiri zokka kuba n'essaawa kkumi ez'okuziika zituuse naye nga tuwerekera maama ono tujukire nti fenna tuli bantu bannaabe tujukire nti fenna fenna tuli bantu era tuli bannayuganda oba oli mugagga oba oli mwavu oba wasoma oba tewasoma fenna fenna tuli baki tuli bantu mukodomi wange ayogedde ku bintu bingi nnyo era okwogera kwange mukonzikiriza ojja kunzikiriza neyazika ebigambo byo munnange obadde oyogera n'ogamba nti buli lunaku babajjangako miliyoni bbiri mukujja mu emitwalo nsanvu nga mujjanjaba maama era mu kuziika kwonna kwonna ekyo ekigambo tekibulamu buli nnaku tubadde tukozesa sente bweziti buli nnaku tubadde tukozesa sente bweziti tugulumiza nnyo maama ono yabakuza mwenna mwesobola naye si ffenna nti tuli bwe tutyo era singa temubadde bwe mutyo nga maama yaba investingamu nkakasa muko nti singa maama mwamuziika dda so
kubeera okulwaza omuntu ku mulundi guno mu biseera bino nga weetaaga miliyoni bbiri bbiri mu lunaku, nkakasa nti 9 ku 10 abali wano temuzisobola. Naye nga tuli mu nsi engagga Katonda gyewa buli kimu, nga mmwe ab'emyaka gyange n'okweyongera waggulu mukimanyi nti wagenda nga mu ddwaliro ne bakujjanjaba n'ovaayo mu musolo gw'osasula gwegukukola ki, gwegukujjanjaba mwatu tekikyasobola.